Bagamba nti bw'obanga oyina omuntu yenna gwakukkiriza n'oyoyota namugongo we n'ontuusa paka eri esiita, kiba kirungi nnyo omuntu oyo n'ofaayo ku biki ebivudde mu kuyoyota kwammwe. Kyentegeeza nti abasajja ebiseera ebisinga mwagala nnyo okwegaana obuvunaanyizibwa. Omusajja ne bw'obanga ozadde mu mukyala nemwawukana tekikugyako kuba nti gwe osigadde gwe taata w'omwana. Kale nno obuvunaanyizibwa obw'okulabirira omwana oyo ebiseera ebisinga buteekeddwa kubeera bubwo. Bw'omulekerera n'omulekerera omukyala bebo b'osanga nga omwana takujjukira nako nti ddala gwe kitaawe. Bw'atyo nno omwana omuwala wini nwaki? Muwala we amanyiddwa nga Destiny. Oluvannyuma lw'okugraduatinga okw'ennaku zino okw'okuva mu nassale, wininwaji munyiikaavu ng'ensonga si lwakuba nti muwala we yagraduatinze, wabula agamba nti kamanyiro akeeyalibba kitaawe w'omwana ono. Okusinziira ku wininwaji, ennaku z'omwezi nga 3 mu mwezi gw'ekkumi n'ogumu omwaka guno gwennyini, omwana omuwala ono Destiny yabadde ne graduation, ne yadde ne sports day ne graduate ku kaboja parents, kyokka n'agendayo nga yekka bw'ati bwannamunigina ng'omwana eyamwezaalamu. Kyokka oluvannyuma lw'ebbanga ng'omwana amaze okugraduatinga okuyingira primary, kitaawe okusinziira ku wininwaji, kati bino bya wininwaji, agamba nti kitaawe oluvannyuma lw'okumanya nti graduation yawedde, wininwaji agenda okutuuka ewaka nga kitaawe wa Destiny aleese muniyoniyoniyo mbu happy graduation day Destiny okuva ewa daddy. Wininwaji agamba nti yeewuunyizza nnyo n'alaba nga buno bwe busiru obukyasinze, ng'agamba nti omusajja omukulu alemererwa atya okusasula fiizi za mwana n'asobola kugula ka keeke ng'ate naye omukyala asobola okukagulira muwala we kubanga era bulijjo akamugulira. Agamba nti mwami ono ye chairman wa UMI naye tasobola yadde kukwata akasente akangi kafuna asasulire omwana we fiizi, kyokka kye yasobodde okukola kugenda mu bekeri okugulayo kakeke kana ak'obusente obutono mbu akaleetera omwana. Ekyatesi kye ekyalumye ennwagi kwe kubeera nti agenda okutuuka nga keeke baagiriddelidde dda, baagigabanyegabanye dda awaka, omwana yaliddelidde dda, naye mami bamuterekedde mbu daddy yaleese, n'owulira kale bujwanga nga tolina kyakola toweekube wote okole ki. Kinajjukirwa nti wininwagi agamba nti omusajja ono y'omu ku bintu ebikyasinze okubeera mistake mu bulamu bwe. Agamba nti kyakyasinze okwagala mu bulamu bwe kwe kufuna omuwala, kyokka kyakyasinze okukyawa okufuna ye kitaawe w'omuwala ate we yazaala. Ononyi, toyagala, tonneetuuka. Nina gwe tukyetegereza naye. Buli omu yeetegereza munne. Abeera wa? Naffe tumwetegererezeeko. Mayise mwe muyinza obutamanya kati nze mbeera nnyo nabo. Kale ate nze nnyinza okubeera nga kyali wa? Abeera eyo. Tonneesiga? Kamukuba akatayimbwa. Nze nga nze tonneesiga wino? Ate si bibyo bye njagala naawe wadde ki? Bye njagala bibi. Kooti. Siina bye mutumirako. Taata omwana. Siina bye mutumira, toyagala. Ogamugamba oli oti? Saagala kumanya. Saagala kumanya. Wini. Kale. Mu kifo kye nze ne. Muwala wange Destiny. Oyo ye. Mwagala nnyo. Kati naye nga mugamba nti genda ke wa muzeeyi. Bwana nsaba ba. Oba olumugamba ne kati. Omuweerezaayo kuno ng'agenda ke wa muzeeyi, beerako ne banno. Ajamala ati kati ye tamanyi kati gwe oyina omugamba nti genda obeereko ne baganda bo okomewo omuwulidde ng'eweddeko. Just know he's not part of our lives. Yeah, it's mother and daughter.
That is all. Yeah. Plus music. Yeah. Equals fans. Uh-huh. Mulabirira abana.